Oyogera ne Wasu. Nze ensonga lwaki Wasu akulabye, lekera okummanyiira. Kinnuma byogenda kwamba nti tolina nze yo feso gyonna tekindi mu ddakiika gwe kubuulira. Naye ki kera kumakya ne nkuyiwa n'obulako nankukwana oba Clorex oba ki obwenzi obwo ggwe tuuza olusolo ate terunnaba lutandika butandisi. Ayagala kuba n'ecupa Naye nga ayinza ogikuba. Paakambe kange nkusalesale paakambe. Malala ki paakambe kalamu? Paakambe mala omusalasala alabika ayagala nnyo gwe olina gw'osobola mpa waya eyo tukasibe tukalageko bulazi. Tisha, omanyidde nnyo nze okwonona fesi okitegeera omanyidde ekimala, omanyidde ekimala ogamba nga wasa wasa waki omanyidde ekimala bulumi. Leka twogere. Tetulina byetusobola sina byenjogera nawe neweewana nabo ebyo bya Amina ebyo neweewana bana biki omanyidde nnyo mwe muli mumanyire mulano kebawaana oba omulungi mukwate kati omulungi. Singa oyo mwagala nga nze ensonga lwaki walaba Waswa okitegeera respect me and I respect you. Bibadde biwanvu bingi nga nsirise nsobola okukola kyonna kye Wala kiri mu lugoye. I'm the reason why we're seeing Wasu now. Okitegeera I'm the reason. I want my respect. I do. Ate nkyakikola. Habiba. Eno ntandikwa. It's a beginning. Oyo It's amanyira a abantu. beginning. Sokoleka enjogera. Gwemanyira abantu. Habiba. Eh, ono omuwala bannaye amanyidde. Ng'omuntu ayagala omusajja It's a long time. Omuntu omuntu ayagala omusajja w'omuntu n'amuwa ekitiibwa. Okera omukome last time. Last time. Obulungi kye ki? Bambi mukwano. Obulungi kye ki? Obulungi kye ki? Habiba, Ananga ebizibu byawo. Obulungi kye ki? Nze. njogere ne Habiba. Ate tumusibege nkubire Eddie ajja musanga. Obulungi kye ki? Kati bawo kajje nze ngeno amasimu tomwaddemu. Habiba. Eyo esimu wasa yagikubira, that's my money. Okitegeera? Habiba. Oba wasala nkubira na Eddie. Ani oyo akuba oluggi? Balandiroodi bali wano. Ojja kuloga ekinanasi gwe ojja kulukuta. Lwaki omuloga? Ngenda leka Waswa ngenda mukulekera naye Habiba, twala Wasu. genda mu maaso. Abasajja bameka bakuzinya tomasi ane nojula omusalako eyo gwenyini oze njirina n'osigala nga wala olunyi nga tokyabula nga Olonda kwagala bawani. Nedda akamanyiiro. Kamulali aliwo tukateeke mu mmala eyo. Abadde akuvuma. Ecupa n'ogimuteeka. Abeera eri ewamina ne bewaana okitegeera Habiba, naku. ne bewaana era biki nze Wasa njagala Wasa bagamba Abantu bamanyira abasajja b'abantu. Wasa kyonna ky'omulaba alinze nga bakasolo kange akakotokaga okitegeera nze nina ebinnuma byasobola oteekamu ssente okitegeera. Habiba.